Kale, mbala msiza wako nyo, tulikuyugana ni lifestyle, subira mbili bulu unji ama nyanze wa semole. Mwana tumbade mtuvuze konyo, mubadeyo, nga Uganda mjikonga lusuma ganda wangi. Nubajita Uganda, the Pearl of Africa. Bule chita soboka munsiyo na wane Kampala chisoboka. Neti ya gira nevako, nengkula vida wa insibu ezikida. Ochitegete, mubadeyo, mamu tusubwa. Nafe tubadeyo, no. Wale yu ulijimu chisobo kia na msaji. Yaba gamba nite jakufa unga manya asahada. Kali, ebe siche chukuru. Byansi Reloaded nga wali joe tukomyo na te mungkube mpya. Wai, okurunda kwa wede kumaku tegede. Ya vudeo checho. Kali tusirenga tuge na maso nogulamu. Tuagala tumanye, Byansi wa mulugu no alimu nsongachi. Ani eye mulugu nyakwani. Nana shiva. Wange. Oriota. Ndiyo ngise. Ndiyo. Obulamu bugamba ki? Obulamu tebwadde bwangu. Pozi mwe. Jendi. Zembera yo mpola mpola. Wewe bale kulabika mulungi. Wayi mukama yakuma. Obanyine obade bizu bimeka. Tishigana kugamba konto labika buki. Mulungi. Bulungi chovola banzo se kusima ndiwe bale kulabika buki. Bulungi obulamu tambula mulungi. Obulamu bwe butyo. Pozi mwe. Jendi mpola mpola. Mpisiza wa kadi ninga mbo wae. Kano nye kumuchara shiva niyono. Naba tembe ila jakula chi. Jia wangari la mwono vanyo osimu wa unjo wa debu itiride. Enchane kuru. Mnange. Bade mkubila haka simu wa kwa mnange. Tola vikalabika. Ninga chibunomu. Chibunomu mmanyi. Mmanyi. Tosu wa mnanga malibabiro. Keno nga huli. Nga iseo. Chewa mse chitwe aliba tegeza wa ganda mwecho. Kakati mnange. Iye nyawa. Nesonge kumpisiza. Andi wano binsobedde. Biriwe bibi kusobere nnyo. Munnange bwe nava kusomero embeera ze yali nyangu abazadde nga bomanyi sente tezaaliwo. Embeera ne yekaluba. Bazadde bange gye bali eyo mu kyalo naye era munnange. Embeera si ya mulembe. Si ya mulembe nti abalwadde bakoowu. Akasente. Akasente. Ako treatment y'obutaba na nsimbi eri buli wamu. Naayina mwagamba tewali ki? Tewali sente naye ate waliwo ekiyitirira. Ekiyitirira kye kiriwa? Nga zo zibulidde ddala. N'ekyokulya nga kituuka okugula. Zaakajja zibule oba? Era y'embeera eyo mwe tukulidde bw'etyo. Akasente kabeye ku byampi. Abazeeye? Okay. Wazaalibwa n'abaana bameka ewamu? Twazaalibwa abaana bana. Bana. Okay. Kati ya wado chanyonyola konti obulamu. Jo wakulira gambya soko obulemu kalono nyo. Wangamye nti abazadde emera sinduji. Tirabanga ko bulungi bwa mwaro. Embera yeye wakaka sente pote kali tekali banga yo. Tuna cha kulya bwe bicho. Mukulire mu mbera ya bwavu. Ya bwavu. Okay. Sibi ya wele na katono. Kati gwe wasomako. Nasoma ako na ye la sasa makugenda wala. Na kama msini ya kubidi. Ya kubati kwa sumi la kudda. Wakuma mpisepe ni mbufuzi. Chechi tufu. Kati yao. Chechi ya gano kwe yongiro kwa msini ya tu. Ila kasende. Kwa wale labasoma pa kasende ya 6. Kari kasende? Sente zaari ma. Aha. Mwezi gana. Mwezi gana. Orono nenzi jamu chivuga. Nonye kumirimu. Watula muko kumale wako uvumbe muko waduka yungo ni msini ya tuwela. Natula uko kumale miyake ibidi. Uweze jasini ya fo. Awo kuze. Awo. Nifuna muko anu guange na mfunilo umutunga ya galo mukozi awaka. Awo sigaro. Onoku wati waina muku chitabu. Walaba mkumela usigaro chichasichi option yesoka. Otio akufunilo wa usigaro abuku yigila. Abunji gira mbufuna. Bande eta mu Kampala. Omulimu nga ngufuna era nga ngukola bulungi. Era ye ntabiro ya buli house gara. Suli ya house gara vude Kampala kudda Masaka. Simanyi lwaki. Nga nkola. Nakola emyezi mukaaga. 6 months. Ngokola nga house gara. Nga bampa buwiki akulya. Ekikwatagana n'akasente kyo. Saakirozaako. Nga bakulanga ki? Ndikuwa kasete kaiti kakusana oba? Mbuliwe ninageza nga koko banja sente mkama wange nga abira mkambu. Miezi mkaga ngukula na hii? Nga daku wa adichikuna. Kakati, buwacha lumu na angene nechanga.
Neng sala kasente kange. Boss nata boka bubi nnyo. Era bwe yamala nangoba. Ngatampadde wadde ekikumi. Ngolo mukoze eki? Kubanja kusende. Boss yali mukazi musajja. Yali mukyala. Waka waliwo musajja. Mwami yaliwo. Owe yafuna mu kutya nti walina omuzigo wali okoze. Baina mitembera bangu bawe sigala. Kyesiyinza kumanya. Naye yakugamba nti genda sijja kuwadde ekikumi. Tewafuna ko wakuddukira. Sali nawo. Kati yakugamba fuluma ogende nga takusasudde myezi mukaaga. Ngo oddewa. Era natambula bwentyo. Nga ngenda nga nsula wensanze bwensanze bwentyo. Nsula kukuba nsula ku mbalaza. Kati munnange mba nkyali awo. Wabeeranga wawo parking. Mu bifo mwe nasenganga mwe nagenda nga nsula. Kati omwami kondakita n'agamba driver we. Tineyo mwala ondudde nga mulaba nnyo wano. Ku kiparking ekyo? Olongo kazi wako ine muka runo. Ku parking wasulanga otya. Kwa parking tewaba onyumba ya dobuliri. Tewaba ya onyumba ya dobuliri. Mkati nze kwenye nagina nga mfunanga wene ugama kwenti. Echi lebo. Na wene baka. Ate misana ngosiba. Misana natambula anga. Nebuza. Elanga omanyo obudde tebula kuziba. Nga nzija kubanga ku parking wabera waba kuumo batasobola kutya nnyo. Ekyo emisana ekyokulya kyo kyavanga wa. Ekyokulya muganda wange. Wabeeranga omuzira kisangaze. Ng'akulaba yakulabyewo okuva ku makya obudde buzibye akulaba awo n'akuwaayo ebitaano. N'ofuna ky'ogula n'ogaayaako. Okunaaba okwo nafunanga emyala ng'egyo. Ne ngenda ne neeyiwayiwako amazzi ebigoye embyolezeyo bwe mmala n'embyanika n'embirinda n'embyambala. Abanaabira myala baba beeyambula ku bisigala. Nedda mukwano. Ekyo mmwe mukiraba bwe mutyo. Kaakati munnange ondakita ng'agamba driver we nti omukyala ono mmulaba alaga okuba talina mpisa mbi. Ng'asinziira ku ki? Simanyi oba namukwasa kisa. Munnaayo nga nnyonnyola mu driver we ng'amugamba tubanga tunyuse. Kasa takisi ebeera wano eno nga tekola ki? Tewali wagirimu. Tumuleke nga akole ki? Yeebakengamu okusinga okwebaka awo wabweru. Ng'olandika kusula Japan. Omanyi bwe bagamba okusula Japan kwe kusula mu mmotoka. Kale bwe kityo. Mpulira. Nga munnange nga ntandika kusula mu mmotoka obwo. Bwe bukya nga ngenda nnoonyaawo enkola ki? Oluusi ngenda n'embeera awo mu bantu. Ne bakuwaayo olukumi. N'ofuna ekyokulya. Kati takisi wagisulira mu bbanga ki? Takisi nagisulamu emyezi gyaweranga egi. Ng'osula mu takisi? Esatu. Tegwaguba. Kati munnange tebwalwa nga neeyampawo okusula naye atuuka yeekyanga. Taata ati akugoba? Yali tangoba leka alina ebigendererwa bye. Nga ngamba munnange. Akasula nange kenkuwaddeko aw'okusula. Keeko kamala. Ogenda kutandika okusasula. Osasula ki? Gwatakola. Era kye namuddamu ne mugamba munnange ssebo. Ngenda kusasuza kinza atakola. Sina wadde nnusu ago. Ataano. Nga ngamba nze ewaka. Ninayo akazibu. Olatega ekibatu. Bw'oba tolina ssente. Olwo. Ye ndowooza ekigendererwa kye kyakuntwala wa wakaawe. Nejjukira tankwanyeeko. Tangamba nako nti nkwagala. Wabula olw'okuba siina akasente kamusasuza wali wensula. Mbadde manyi ebintu byakyukamu otuukira ku nsonga. N'ebyo teyabyogerako. Kyala munyumira nnyo bakwana nawe mutyo. Kubanga tekikunyiizamu bwe benda butakwanako yadde. Kaakati munnange nga ntwala wakaawe. Bwe yantwala ewakaawe. Nga tubeerawo naye bulungi nnyo. Embeera nga si yeri awo naye nti nnungi nnyo. Akulekera enkumi ezo. N'otetenkanya n'okola ki? Satunga za kyankya oba? Byonna bibeera okwo ssebo. Okuva ku manja paka kawungeezi. Ofumba okujja kwa bwana. Manda, kugula mmere, mazzi waka. 13. Munnange nga ngumma nga mbeera naye. Naye ate nze munnange kye ssaamanya. Nti omwami ono yalinamu n'emize emiraalala. Ng'egiriwa. Yali musezi. Teyali musezi. Omwami yalina emize egy'obwenzi. Aleeta abakyala ewaka. N'abakyala baleetako ne waka? Lumu yaleetako ne ku mukyala ewaka. Mbukya zekkola ki? Naŋŋamba munnange kizza. Ogenda kutandika kubeera n'ono munno.
nga mukola zi tuli bafumba munju acho miseme nga binaba bitano room etya emu emu nensobera ole mikoro oyasura wasoberu nga saga obanga ali siri yaseranga no muchara amulesi ye gweta ngaloza achi na ye ajjando za mmalili nazze kufumba tulira bannange nembera wawe embera neyekola ki nanyigiriza tuli munju batya nemberawo nemberawo ninagenda okulanga emizejo omwami ono atandise okugjayo buli muze muki mubi muze ekyombi omulala gwakunyiza ennyo ne bamalaya yabagulanga bana abaku street kati munnange nenkola ki nenemererwa embeera eyo ye nga gamba agulaba ki kale ekyo saaki mubuuza nnyo naye ng'omusajja adda kiro obudde buziba akonko na kiro ssaawa kumi neebuuza ovaawa kuba omulimu gwe nali nkola ki ngumanyi aba akomyewo ng'abeera mukambwe ennyolo nga sikyali muntu ampisanga bwakola ki bwayagala kati munnange embeera nenyigiriza nennemererwa ninaka ngende njiyobulamu naye nfuluma nga ndagawa simanyi kuba twakujja mu parking ndamwogera era gyendaga nga sirinaayo kati munnange angena ngenda mbuuzabuuzaawo ani agala omukozi kwakati awo embeera ali etuuseemu nafuna wembeera naabanesiga kazigo okitegeera kati munnange ansaba kalimu mu restaurant emu awo mukatundu mutwali tubeera na munnange tubeerawo kana kokutambuza emmere mukyala nga mpa omulimu nga mpa 10 years mpuli abaita ba driver nga mugamba naye munnange sirina wakukola ki wakusula nga ngamba tofaayo wano mu restaurant tewali akola ki asulawo ojja kuba weebaka wano ng'asanyuka walabanga akuwonyeza funya omulimu n'awakukola ki omulimu gw'ebbiri n'ewokusula n'awokusula ate bampa n'ekyokulya awamu wali ofunye kasanga 10,500 nga munnange embeerawo era nga bw'omanyi embeera ali ekyuseemu olasa okunyirira kakalo tetosoka ekuba munnange era bwe nafunira omwana mulenzi kyemanyi kulaavu kiri kimu niwoba nenaku yenkanawa era bakwana najja nanneegomba nemunyumiza era embeera yange nga bwekola ki bwendi nitubeerawo nitubeerayo naye ebbanga nangamba naye sijja kubeera naawe asikututeeko mu bazadde bange olansi okulinnya omutindo musajja akwegombye alase n'okutwalako ne mu bazadde be antwala antuusa bwe natuuka eyo maama we n'ambuuza nasoma kyenkana ki nembi munnyonnyola munangeyandibadde nga nnyazaalawo saasoma kugenda wala nasoma nentuuka mu siniya yakubi nangamba aa awo tewasomerako ddala mubanga ali ku zero mpulira naŋŋamba naye nze saagala muntu ajja ngaze oba okweyambisa ki mutabani wange akufuna ki ebyobugagga olwozi n'akaveerako ne siripa n'akaveera kange akabbulu ne siripa maama teyambeerera mwangu okutwaliza awamu yalemerako ntakwetaaga waka ngala akulanga ki eroza standard yange nenge nalinda bika kubanga ate bo bamanyiko taata nagezaako mukkakkanya yandibadde nga sezaala wange namugamba omuwala akola ki mukwate mpoli ajja kuvaamu omuntu na maama ye nagamba nedda nedda tekijja kusoboka muli kyandeetera okulowooza nti oba maama ono alina omuntu gw'ayagaliza mutabani we oba oli awo nze sisaanyidde nawe ofunyemu ebbuba nembeerawo maama n'agaana kunzikiriza kati olwo era maama n'ansindika ne banfulumya ennyumba olwo mutabani n'akutwalawo mutabani yafuluma n'angoberera labe wa gyenkoze eki gyenkutte mugamba sigenda kukola ki kudda bambudde kubanga mulinga neebuuza lwaki akoze eki lwaki bambuula nangamba nedda ajja kumala akukkirize nga kati nemugamba omanyi weyibanga
tujja genda maaso nja kwagala naye ky'okudde ewamwe ekyo nedda akoye kuwaalo bitasoboka ng'okubeera onoyagala omuntu nga famire temwagala tekwagala kiyinza oba ekizibuzibu era kyo kiba kikaluba nawe otondobala n'obusungu nange ne nyiiga eŋŋamba nedda sijja kudda wammwe obuzibu okusinga buli kikuba mbiwulidde naye kiki ky'osinga okulemerako ennyo essira maama takwagala nze obuzibu bwange mbulaba munnazaala ono muli nninamu akagamba nti alabika ayinayo ki omuwala gw'ayagaliza mutabani woono abeere naye owakiraasizaabwe kati nze nganze nesaagala muntu kukola ki mmalira biseera nze nsobola okgenda wadde nkola mu restaurant nange ensobola ofuna omuntu agendana ne grade yange anantegeera okusinga okumala ebiseera n'omuntu atakola ki kubanze ekizibu kyange kasita nze musajja wange kasita abeera ng'akola ki anjagala mbasiina buzibu naye obuzibu buli munnazaala ono n'ensonga endalagiwesibyeko tinyazaala ayinza okuba inaakakola ki ayina omuntu oba oli awo gwayagaliza mutabani we oka kale kakati tujja kulaba ekyokukola ensonga zo si nyangu naye kati kiwemu obudde ekigezo towanyazaala owagaana okuddayo wanyazaala wange saddayo naye ye nga mutabani waabwe abeera nabo nze nkyabeera eri ku kalimu kange gyosinziira ne meeting kale tujja kulaba alright mumulidde omukyala omukyala oyo shivan mukyala shivan ensonga ze muziwulidde yemulugunya nje yemulugunya maama we bayandibadde nga nnyazaala we enkolagana si nnungi njaga tuleke tulabe emboozi yabano bweyimiridde n'embeera eriwo kiki ekigenda maaso shivan oli bulungi kale kakati ensonga eriwo ensonga zo tutwayogerako juzi ng'okompleini ng'ogamba musajja alabika nyina alina kyakola ki nyina alabika alina kyaplaningira mutabani we naye ekituufu kiri nti weekiri era omutabani oyo omukyala gwayagala mumanyize kati yes atoa nandibadde gabesitamani byotwasemba okwogerako byonoteebereza bituufu n'omukyala mumanyi omusajja yamala obujja boyfriend wo mba njagala tutubirebula bituveewo nze nkubuulira ebyabadde ajakola naye alina okubeerawo kati wanaabeera ogenda mukola ki njagala nkakase nga talina weyeganira tumukubira akasimu ajje mukakasa kasooka endaba nga gyemunoonyamu wano kamukunoonyeze onaawulira dini era nsobola okuyita mukyemmanyi beera mukaka mu naapuresa tansi okukuma dinise halo gyebaleko mwami namala oli bulungi kakati omukyala abadde akwetaagamu wano ono girlfriend shivan alinamu obuzibuzibu gezaako obutalwayo tali bulungi gwe kyebumanya naye jyangu omusinkani kyobola sirabyadde sikukubira naye akwetaaga waliwo obuzibuzibu obuliwo bwa emergency kale ogenda mumusinkana wanewuwe nange musanze nembeera gyali musinungi kale
gambeje. Tainza mtajja kauli demo erinyali. Yoliko. Uliota se nburunzi. Abula mugamaje. Nburunzi gwe yagala. Kuzobamu. Chemanyi tonda banga koze tomanyi. Kumanyera kama wa. Omchara uno. Ngate muzibu chati. Justin ne chindu chenjagala mmanyi. Kuba katika atuse, ko tuse. Yandibadde anyway, kuba wole bitage nonso nyokumala ga kubira simu kuri zi nenge manti wabo kuba mu kubise ini ngamba atabadde chi. Buzibu chi. Kuba buzibu obuliwera. Bwe kusera ku mchala wo. Njaga tu solving emu ono sibwa bulwadde ente babulwadde. Bo otitte. Ne mayati ne giyogala nyo mchala labika. Yemwa ngwera ni kifu kumbere kala chi. Kumbere liwo. Kati onoso ni wanja kusaba tuuliziganye nga abantu bokunanyizibwa. Kulwo mukwano gwammwe wakati wo n'omukyala. Relationship ya mu wabwe kikola ki? Kikole gwamu. Oli mwetegefu tukole biddako. Kakati namara gwe mutabani we kaeka ali waka. Nzenze nka. Ewa kufamile yu. Omukyala n'omwagala kyenkana ki? Ndiye kuba Uramu wange wonna wa mbuto wange ne nguze manyi ana yewera akati ekisoka cha byonna nkulaba wano wene mama wo era mama yeyo oyagala nnyo okukola kisekyo kola ku kwagalira ddala kwagalira ddala lwaki oyagala okukola nsagara kubera nga asabiriza njagara akasente akange kekorere nga nzo musajja nasobora kusaba andawe yanga sobora kusaba ku kintu kyonna sobora okubeezaawo omukyala wange